oli ku lifestyle webale nyo okubanga tugoberera nze waso Emmanuel mujebale ko je mukwasaganya kansubire mu lebulonji obulamu bugamba ki aje musinzira mbala musiza kakati banaffe misinde joba mayor kichagenda maso nokutojera abichagenda maso nokulaba otalo wakati goba lord mayor ani atwala wa ani gobaleta side ki kibina kiretani sofa abali confirm ti mu bamanyi neka tusoke togere ku banaffe ba DP abalese Charles James Senkubuge mumanyi bulungi nyo mukuru oyo botogera ku Charles James Senkubuge atuma togera ku kayimbira drama actors Biansi batogera ku bantu ya togera ku personality taji amaze almost emyaka je jobulambo nabona ngali mu ku entertaining abantu musaji yakolanga binsango ano ku radio simbo kumali miaka 15 kakati saa zino yomuku ba managing Soul TV wa Soul Media ya wali wali ewo mkulu kujingo mkulu ono yali atugezezako kuna alaganti yandi agada ujwa kwa presidenti wachi pete jino chibeta focus pate emabiga kao chadazo wala kola this time around banda faba dipping wate mugezo wapanyikidu wanga Fred Mwesigwa nero ya wapanyikidu wanga luimba na lukola na lukola luimbazi baga manti bagezo chizuranga na Charles James Senkubuge is the right man okuja avuganye ku ward mayor avuganye Elias Lukwago eyabava nage na FDC specifically ku batunulizo bwanga avuganye Nabila Nagayise Mpala owa Nub avuganye Dr. Jose Kamili nabindo kujanga independent avuganye Innocent Kawoya manager wa Gola Moses avuganyizeko ne Ragadi Dan Kazibwe owa NRM obochitegera so gwe kutobe guli bagenda muleto no ya confirmize da neenyonyorako ngo musajja webyafayo amanyamaze banga amanyabagaga nabavwe mbeje bawangalira awangalira mchukwa Kampala okumali ebisera nebyeya ngeminimu ajikwasaganya so amanye chitagisa adachira abadipi bagenzo chizura mbu okusinzira ku byofuzi byomulembe guno ebitambulira ku populism eriwo kati eyo kobera nti baserebo banji bayingide banamore banji bayingide barabe nti mugu erinya leri jetagaja siku brush no brushings aje avuganye omulodi Lord Mayor Elias Lukwago kugwa Kampala Lord Mayor tulabe atechichi ekinabera okusinzira akubigenda maso so byebyo ebiriwo kabulinda tulabe bayinza okumwanjula either today or tomorrow ne bamuteka mu public officially naberanga flag bearer flag bearer abadde inokwatira abanafa ba DP abadde amanyikidwa ngo omukyala Beatrice Kayanja eyalemeseddwa waliwo byaganye mu kayisoko ebyokulonda kalemeddwa omuwandiisa nga webibulabulako nebala banga she doesn't qualify okujja okubakiikirira bwe kutyo race ne banga ate omukulu Senkubuge Charles James nabanga race ataji ingide eno race ekyata babutabi erimu ba musician oba ba artist ozitegera art industry bali mu basatu balambiri oboyogera ku million oyo muyimbi oboyogera ku ragadi naye mukulu wanguliko saako ne James Senkubuge no muzanyikirizi wa byambiza nnyo n'okuweereza ku radio kati ababa genda kutunga neba nabe abufuzi kayingo okuli Nabila Nagayise Mpala saako n'omukulu amanyikidwa nga Elias Lukwago wali race wegenda okusinga okutabukira mbozi n'oli omvuka ali ku ya fintech amanyikidwa nga Innocent Kawoya yali naye mu midi ya video ya art mwali abadde munabya mizanyo nga promoting Gola Moses banga oneriseo obwoshitegera so awe tuli katuli tulabe Charles James Senkubuge oba ekintu kino anaasobola okukipambana nalabika nti abako watuusa ekyensonga zino anyway nze wasomanira.